ali atya Mr. Henry we mumulaba mukwate ko talina kye yabadde atambula atagala alaba obuntu obusala mu maaso wenkulabulanga ku kintu ituli kiwulire naye mugenda ne munyooma nakugamba nti sinza yagamba ebyalina lewzi ne andule nti maneya ne mie yali mugamba ituli simanyi saagaliza I have dark art I have never been in love since I don't erect naye okay it's okay naye nkugamba munnange oyo gwolaba oyo ti tebamwagala bali baali bayombyemu naye ng'omukazi anoonya omuntu alina tayimu engeri y'okumuyigiriza okuddamu mu midiya kuba naye yali atandise kaliya ng'ayagala kusituka n'agamba kanyombemu n'omwami wange tuyomba nfunemu akadde akeetegeka nga pulima naye mweyo tayimu neetaagayo omuddu awulira n'agamba I have time I only work for just one hour my program is one hour yayoze ensaniya yasomba obunzaali yaddusa abaana ku kyato teweerabira nti simanyi we have big dreams we want to sit on big tables we want to leave something for Soraya and Solange we have to push it these kids are like my kids nene bannange mu nsi muno tokkiriza ng'obwamuddu awulira nze abukugamba mbumanyi ndudde mu bwamuddu kubanga nange bankwasanga weebatunga ngabegeri njagalo ne mugamba munnange ne mugamba oli akola alubamu ono ayambusa muceere simanyi pick up airport simanyi shato bakoze ekozaawo ebintuntu muddu awulira abyetaddemu asombye ensani yakkiridde ayogeddeyo atokomosa omugabo isa yabiswoma agenze dubai alinye ku bitanda azinye ngaera omuntu eyakalaba nomugaba muganda wange ebintu ebyo tubikoze ebbanga oyo omukazi takuliiko ne mukuteeka mu mathematics ne mugaba tunula Soraya and Solange baana bato between age of 9 and 5 katugolowooza oyo omukazi ayagala okuzaala nti nedda ekitegeeza yateeka ddako ye omupanvu bwiti eno wansi buli woyingira oti ngaabasanyiza gakkubanga odda yesanyulye ng'amala naye nga gwetoyinza mukola lubuto ekyo kimu ne muga ekyokubiri oli akola lupanvu weeneggwa bweti simanyi dine with justed ojalaba y'omukazi asobola otegeera ti sente zigenda wa va kuoli mukagundi eyanyiiga ebitaliimu atakongulajulatinga atasapootinga ng'ate sente ziva eno zidde eno anti bbaawe yamugaana yali yeeteeka ku celebrity nti alowooza bajja kumakinga ajja funirako ekitiibwa embaga we yakoma n'ekitiibwa kyo ekyakoma omutegedde kati ennugu yagaana mukazi w'okukongulajulatinga eri gye yava ne bwawangula ekintu kyonna yagaana ne bwafiirwa tamukkiriza kuziika oyo naye kaakati tulimaye mugezi yagamba wano nze alina oba mu kontulo josede bw'ayimba sente ziragawa nti wasirungi ye lwaki nga nkaayanye n'ensi eno nga neeteze pulima neeteze ne neetega nenkola olusaniya nenkola olusaniya festival nvuddewo wuuyo mpadde nkoze buli kimu neetadde ku dijja omusajja andaba baasirise neenyonyeza avuka mu jiimu nkoze ntya ngenzeko kuba akanyama ebya South Africa n'amaliriza ng'agamba a new broom sweeps cleaner the old one knows all corners ye nfaaki n'ensi musango ky'okudda ewa x atakikola nga kaakubenti ani ayina embuzi bamuwenti bulima bw'atyo n'akolamu ala n'atema bw'ati n'ayongeramu ala ng'ali mu kikomera kyani mukwate ku mukazi josted gw'abadde apepeya naye simoolo boode ejjamu kubanga asale kkubo kubanga kino ekyaguddewo tayinza kitegeera simoolo wa josted kati nno ate teweewuunya tova ku ddiini n'okola ebyamulangira suuna tova ate mubusiraamu n'oddayo eri kubanga ate eno gye wazze maama sole ng'anyumirwa kawayini enjala empanvu ekisambi ekyeru bye yalootanga bye yeekoza goolo z'abakazi ozirabye endala nnyo nafa ku myaka 10 girijja waanaaba ye ali ku kimu ssaawa zino ne yeenyola ekiwato n'ate ku ki nkugambye agezezza ku byonna ebya bad beach simanyi agenze olaba ku lasiti ngazze wa taata w'abaana akola ki awo omuddu awulira n'alyoka atandika n'ategeera omusajja yitagenzi yali anjaziseewazi kale singa yagamba ti omusajja waagenda akomawo kati nawe omusajja waakomyewo kumwenda ogweki abakazi abo bakusobera naye ndowooza omusajja amukyayidde ddala kati ddalabye ate bazzemu okwesitula awo omuddu awulira n'ateekayo wawaayo komawo weerabidde esaati yonvaako komawo kime saati adduse n'ekisaati kya guliini kiri omukazi kyabadde abawo ekyomufumbiro yatebeere nti emisimbe olabye okweteeka ku bitakwatako bali bazeewodda
batagedde kati balaga kubana nti Joste de Kubana 10,000 ngero onojja naye munyambe mu muwo bwe musi Joste de toba nyo na mutima mubi ebule muwo bwe musi ku mukolo ku Kubana alaba ku DJ tokuba munyivu era atambula ayogera yekka sometime namulabula yagana namulabula abakazi omukazi azale musajja abaana babiri gwojje nti nongo abakazi baveeko awo zonzita nga tolina ky'omutta woowe maama nzi sikulabanga ngaawo na kulimba ye ayagala kwema kwe kubirivinga nti waliwo ekigenda maaso nimuloodi emanyita wadde advise mbi woowe kati DJ bwe mumulabako eyo mbeegayiridde omusajja talina kyeyabadde simulwadde just embeera eguddewo erimu ekikangabwa amai loaded clear toseka bino ebintu bibaawo omuntu omukulu wakulabula nga wulira namulabula yadda mu ntondo simanyi simwagala sikwagala nkumanyi wankola ki nze nkulabudde ne nkugamba munnange gonya yemanyi ebiri mu nnyanja naye nga tawulira okakana gonya yemulabula ebyomu nnyanja nga bituukiridde simanyi oba anajja ku Kubana naye mbadde njagala abe MC.